Maama wange yeyambula gomasi kulwana nange. Olimba. Byembagamba biriko obujulizi, biriko abantu abasukka abataano. Nazaalawo. Nagezaako nnyo okumwegaana, nenkwata n'obusente muwe asobole okudda tubeere Eh, bumu. Omugula. Yagaana, ndamugula. Kati obudde bwo tabukuwa bwobanga ozze Obudde nga mu nzize kitanda, ewaka nga mu sema kitanda. katabumpa bufiira wa maama nazaala. Kati muyise bingi, emyaka mingi. Nanti Kati kati byonna muyiteyo kimu, bituufu. muyiteyo kimu omugambe. Mukwano, nkusaba onyonyoleko bakama baffe ku nsonga eyo. Etya? Anti mugambe. Ey'okubeera nga mu budde obwange Bwe bwenzija. wentukira ewaka olina kuddukira wa maama, era wakiri musula ebweru, nti omukyalo obudde obulala nga bwentuuka bwatyo adduka kusula wa nazaala wange mu nyumba y'emu. Aba yakuse. Ennyumba eri emu. Nazaalawo asulawo. Asula wange, ali wange. Maama nga tamugobye kuddayo eno Nga gy'oli. tamugobye. Eh, Nagamba nti Ekyo bwe Kiyinza kibeerawo, okukwatira siri n'ekibooko. kukyokya. Si mulundi gumu, si ebiri. Siri kukyokya. Omulundi ogwokubiri basula bweru na nazaala wange, ne basula ebweru ngaabafiiriddwa, abafiirwa bwe baba Nga kiki? bayala bweru. Nga ki? Olwo nenyeza omuwala, ŋŋamba, "Maama, nakugamba onjogerereko nenani ne muwalawo." Ajje ku Aleme kitanda. kusula eno. Ekyokubiri, maama wange yeyambula gomasi kulwana nange. Olimba. Byembagamba biriko obujulizi, biriko Nazaala. abantu Nazaala. abasukka abataano. Nazaalawo. Mukakasa. Gurawundi gyeri. Nazaalawo. Tekisoboka kuba. Nazaala wange azaala ono. Nakunamira. Yeyambula. Era yakuwa. Yayambula gomasi. Anti aba akunamira. Nakulaga ebbeere. Yalinamu ka T-shirt munda. Era yali mulaga. Ye manyi olukulaza ebbeere. Yalinamu ka T-shirt munda aka Museveni, aka pulezidenti waffe, nga katadde munda. Yayambula bwati okulwana. Awo kati aba Abamukwata yeyambudde. webali. Alwane naawe. Bwe kiri, omukyalo ono Omuvunaana okuleeta omusajja mu nyumba yo. Omukyalo ono muvunaana ebintu bino wamanga. Ekisooka, obudde obwange obw'amaka gange yabutta ng'ayita mu maama we okubeera ekyokulwanyisa gye. Nazaalawo. Kitegeeza nazaala atabudde amaka. Kimu. Madam, oyo akuwa obudde obumala? Tampa budde. Taata w'abaana ono, tata Jove, nagezaako nnyo okumwegaana, nenkwata n'obusente muwe asobole okudda tubeere Eh, bumu. Omugula. Yagaana, ndamugula nga Katonda mweguya. wange. Nga Zaali mweguya. mmeka? Eh. Okula naku amuwa binyeebwa, ye namuwa. Namuwa. Amugulira n'ensukusa ku byalo. Balima, balima wa mwami. Olwo omukyala agula ensukusa, ateeka mu mwami sente, dduuka lyange ne lituuka okuggwawo. Bakozesa Ekyo sente zo. Ebintu bwe bityo. Okimanyi bakikola bbanga ki? Ekintu ekyo okukiconfirminga obulungi, mu budde obulala obutategerekeka nga bwesaawa, mukyala bwe ntuukawo olumu namusanga ku speech nga yakulima yansukusa. Mukyala wange afuna olubuto, ndowooza gwalinga mugwakuna oba nga gugwako oba mugwakuna, bwe gutyo. Mukyala oyo bwafuna olubuto, nkomawo ewaka, musanga mu musanga mu musanga ku simu, by the way, we yali nga ayogera, ali ku mboozi ze, naye nga zikwata ku lubuto. Sakitwala nga nsonga, nga nze manyi oba mukwano gwe oba oba. Ekyo ne sikifaako, era bwe kityo ne tukireka. Ndowooza Katonda yali atusiza okwagala nyongera okumanya. Omulundi ogwokubiri, ate mu nnaku nga 2, ate era nemusanga, naye nga ate waali wawanvuko, naye nga era history era y'omwoyo, olubuto, olubuto. Kati nentandika okukiteekesa mu bwongo bwange nga tekinvaamu. Naye kiki kiki omukyalo okuba nga amubuuzaako, yalaga nti eŋŋambo zemubeeramu, nenkivaako. Ngaolubuto lwa muntu mulala oba lulu? Nze nga sinaba kumanya nti oba oli awo si lwange, nga manyirwa nga sinaba kumanya nti alina lubuto, nga sinaba kumanya nti aliki lubuto oba nina lwange oba alina lwa muntu, sikiwala ki, sikimanyi. Kati tutandika okutambula, olwo nange ntandika okwekengera. Ii, naye ddala, ii, naye ddala ani gwe kikwatako ennyo okubeera nga ennaku namusanga? Ate kati ntandika okugezaako okumufollowinga. Bwe mufollowinga, Nali sinaba kumukwasa waddeyo okubaako nekyaŋŋamba ekituufu. Nankubira simu ate mu wiiki endala nga namba aŋŋamba tata Jovi ndi lubuto, ndi lubuto. Kati nange essaawa eyo nafulumirawo ebigambo ne ŋŋamba yi tulina abaana kati bana, naye kwabo abaana abana olinako olubuto lwe wali ofunye n'osooka oludisikasingako n'abalala, nze n'olyoka ontegeezaako. Ani akugambye? Ko nze nakugamba ntya luli, nakubuuzaako bwe nti n'ogamba bw'oti, era tubeera mu ŋŋambo zaffe. Kati olwo bwe kiba nga tekibangawo, kino kyavudde ku ki okubeera nga luno olubuto lw'oŋŋamba olwaleero osoose kubeera nga oludisikasingako n'abalala? Kati ne tubeera nga tulina obutali bumativu. Nze siri mumativu gy'ali, kati nga naye kirabika alimu akambuusabuusa. Naye nga talina bumativu. Kati omukyala oyo najja afunamu embeera ndowooza ya lusujjasujja oba kulwala oba kiki. Era ng'owa olubuto waabwe. N'atakiŋŋamba, n'atakiŋŋambirawo. Kati akintegeeza ali ku ddwaliro kiriniki emu, nnyiniyo yafa, yali mukulu wa ddwaliro e Lugasa, bamuyita Mugenzi Mukiibi, awo waffe e Kitimbwa. Ankubira ndi mulwadde, olubuto lunnuma, ndi wano wa Mukiibi. Natwalamuko eddakiika nga 30 kwana kuba nali nina bye ndiko bye nkola. Nsituka ngenda otuuka ku ddwaliro, omusawo aŋŋamba, gwo ggulawo nti nkyakola, tukyakola ku mulwadde, ojja kuddanga. Nabwe nti nalina abantu be naleka awo wennyini ekitimbwa wenkolera, nalina abantu be nali ndeseewo ne mbaleka, omusawo ne muleka awe n'omulwadde wenze, ne nkomawo eno ne ndwalwayoko n'abantu bange. Essimu ne ngifuna okuva ew'omukyala nga ntegeeza ffe batusiibudde tuzeeyo. Oli bubi nti bampadde eddagala tuzeeyo. Ekituufu olw'okuba nange nalinamuuko obumulumulu obutono ku nsonga eyo, saakeera kugenderawo kulaba mulwadde avudde ku ddwaliro bwakola ki bwafaanana obudde obwo, ne sente nga sirina. Bwe nkwasa 50,000 ngitwalira omusawo nga musuubira omulwadde okubeera nga either akimye eddagala azeeyo oba kiki. Omusawo yaŋŋamba, omulwadde twamusiibula. Mwamusiibula mutya, yawona? Nti ffe yatulema, twamusindika Kayunga. Ne mbagamba kituufu yagenda e Kayunga? Nti ye ffe twamuwa ebbaluwa agendewa e Kayunga. N'ataŋŋambako. Essaawa eyo nafuluma ebigambo okusinziira ku steps zino ze mbanyonyodde ebitansanyusa. Ŋŋamba ye omukyalo ono ekitegeeza kati olaba nga mbinyumiza olwo omusawo bwe tutyo ne twawukana. Saddamu kunoonya mukyalo ono Kayunga gye yalaga, nensirika, naye n'asirika n'akola okwejjanjaba kwe kwonna nebiggwa. Sirina kyenkola, sirina kyemanyi, taŋŋamba nange tanoonya, nange sikola ki, simunoonya. Temubeera wamu? Tubeera wamu. Ekitegeeza Nga olubuto temwebaka? Tubeera wamu, naye nina abakazi aba babiri. Ekitegeeza olubuto mweruli oba teruli? Ajja kutubuulira oba lukyalimu. Bwe tuvaawo omukyalo ono mbu lwavaamu. Mbu? Mbu mulumiriza, mugamba oluvannyuma waŋŋamba wasembayo okunkubira essimu nkuŋŋamba oli lubuto, nonkubira nga oli ku ddwaliro ne bakusindika e Kayunga, tolina bye waŋŋamba, oli lubuto oba wali onimba? Nze olubuto lwampisa bubi nnyo, nze gwolaba nayisibwa bubi nnyo olubuto paka lwe banaazaamu. Ne mugamba kati wiiki namba nga toŋŋamba, wabigamba ani? Nze tewanzijanjaba wa Mukiibi, tewanzijanjaba nange neneejanjaba. Omukyala nga bwaŋŋamba ono tetwaddamu kukwatagana. Kati tugenda okuva eyo mweyo embeera nanyigirizibwa, neŋŋenda ewa maama waffe omu omukadde, maama Nakinobe, nemugamba, maama oli mukwano gwaffe nnyo, otubuuliridde, tuli mukwano gwaffe ffekka, naye okutandika ku bataata nze gye nakulabira. Nazaala wange ali waka azaala omukyalo ono, naye maama ku bantu bonna nange nga kwendi gwosinze okujjanjaba omukyalo oyo nazaala wange, naye nkusaba maama njogereraako ne muwalaawo ku nsonga bweti bweti. Mu nsonga eyo omukyala ng'akulembeza okutunda omwenge mu dduuka gwe nagaana. Ono? Ee, kati nze nga ndaba nti nina chance ekwata omwami ono nanyini lubuto, naye olwa bizinesi eriwo nga sirina kumukwata, naye ng'ajja ne mu nyumba abeeramu, naye ajja ngaze ngaze oku bizinesi. Ngaze ogula omwenge. Ngaze ogula omwenge. Kati nenemererwa ekyo nekinzimbagatanako nempitako munazaala wange. Naye kati gwe nga ono obeerayo nnaku meka ewuwe? Wenjagalidde nga maka gange mbeerawo. Oli mutuufu, tewali gamba nti nnaku bweziti. Ate n'ekirala, nzimumira ddala ennaku entuufu olwakawaasiwaasi ako. Bwe mumma ennaku ezo entuufu, tutandika tutambula tutambula. Kati omukyala nenzija musanga ng'ali wa neighbor, asaze oluguudo, ali kuli. Kati bwe mulaba, mukubirako essimu. Saawa mmeka ezo? Misana, saawa zalinga 5:45. Mukubira essimu, kuba nali sitera kubeerawo nnyo misana, mbeera ku bbajjiro lyange eyo, kubajja bajjako eyo kunoonyako okulya. Kati kanjeko bujja. Kati bwe ntuuka, nasanga simu ekaaba. Mukubira essimu ekaaba, tagirina, tayenyeenya. Nemanya nti tagirina, nenkubira neighbor wange, nemwaŋambirako mama gundi oyo ajje. Nyongera okugjako essimu bwe nti bamuŋambidde ajja, mpulira essimu ekaaba, kyokka nze sikyakuba. Ngenda ogituukako ng'eriko missed calls, ndowooza ezisukka 20, nga za kasitoma oyo. Omuyita kasitoma olwa bizinesi eriwo, ate nga muganzi we babba. Alinayo omwenge, omwenge gwa Aha, mbagira nazaala wange yaliwo ewaka, muwala wange omukulu, muwala waffe omukulu yali avudde ku ssomero nga waali ewaka. Natwala obuvunanyizibwa nentambula nga ngenda mu nsiko, omukyalo ono okumuyita jja eri olw'okuswala nazaala waali nani. Kati yali adduse, yali akudduka? Nedda, yali agenzeeko wa neighbor kunyumyamu oba kumulabako. Yali yafiirwa neighbor oyo, kyemanyi yagenda kumulabako. Kati Katonda nanyamba, esimu kwolwo yabeerawo, ate nange atabeeraberawo misana kwolwo nenzijja. Kati simu n'ogisanga n'ogikwata? Kati bwe nsangako missed call nyinzi, muyita, mugamba, "Eh, omwami ono oludde omwegaana." Naliko linnya ki? Kuliko Mulindwa. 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 Mulindwa we Wabunyonyi ku Nga ssomero. wamala okukakasa nti yeje? Nga mumanyi, n'essimu ngimanyi. Kati wabula nga sirina we, sirina ango gye nyinza mufuniramu ntuufu ntuuke ku obuwanguzi nti ddala. Mulindwa musomesa? Nange alabika mulimirimi bwati, balimi okutwaliza wamu. Nze kyensinga omumanyako mulimi. Amuwa binyeebwa ye namuwa? Namuwa. Amugulira n'ensukusa ku byalo. Balima, balima wa mwami. Olwo omukyala agula ensukusa, ateeka mu mwami sente, dduuka lyange ne lituuka okuggwawo. Bakozesa Ekyo sente zo. Ebintu bwe bityo. Wakimanyi bakikola bbanga ki? Ekintu ekyo okukiconfirminga obulungi mu budde obulala obutategerekeka nga bwesaawa, mukyala bwe ntuukawo olumu namusanga ku sipiiki nga yakulima yansukusa. Mugamba, "Naye mama Jovi, nze mbeera wano, oluusi nzijja nga sifunangako obudde bubeera awo, netunyumyanga biwanvu biki, puroguramu ngaezizo mpanvu, nzize nkukwata mu kino nakino nakino nakino." Naye ngaomukyala ono olwomwagala ennyo, nga nebyendabye leero ekiro, oluusi ntya okumweŋŋanga oba okugamba nti mubuuza, nemwesonyiwa olw'obusungu neŋŋenda. Mukazi wange Enkeera mwagala. mukubira, mugamba, "Maama Jovi, jo zaadde 7 oba 6 oba 4, naye kino nakino." Nenjogera ku nsonga zennyini ze nandibadde sisobola kugumira singa mba naye bwe nti nenzimukubira nkeera. Kati abantu boteeka wano biki biki, agamba nze muteekako ki abantu. Era yatuuka ne ku seerigamba nti mutabanyi waffe omu oyo omuto omulenzi, nti namuleeta waka kujja kumuketta, olwo ng'avuddeyo mu kisulo gye yali. Si yamuzaala? Yamuzaala, mwana we ogwo. Alina omulenzi omu n'abawala basatu omu. Akette maama we. Yaketta maama we. Omwana oyo anjagala nnyo, abaana bonna banjagala nnyo abo. Omwana bwajja atandika, "Taata, njagala kusula eno." Konze ate kiki wano nga wafundafunda, tetunaba kufuna taata. Anti eri maama mbuno yagambye mbunze ne gundi mbufe tumuketta, nga waliwo akavubuka kenkola nako akajja eyo bugwere. Mwana wa myaka emeka oyo asobola Ne kati omukazi ye omuwa obudde obumala? Obudde bwe obumala obumuwa? Mukazi nga muto. Ng'ogyeko obudde bw'okubeera ku bajjiro, afuna obudde bwe. Yeetaaga omuliro okutava ku kigere. Ng'ogyeko obudde obw'okubeera ku bajjiro lyange nga nina byenkola ebyabakasitoma, obudde obusigadde bwabwe. Anti bali babiri. Anti bali babiri. Anti kati ye obubwe obumuwa? Obudde mbumuwa. Kubanga kati Ensonga ze ngenda wadde okubawa. omwambaza, muliisa, naye Kiri kyekikulu. Ekitanda kiri kitya? Obudde ngenda kububawa, muwe obudde obumala. Ogenda kubatandika leero? Ndowooza nedda, mukama wange, mbadde muwe obudde obumala, ndowooza nensukka we nandikomye olw'ensonga nti omukyalo obudde obulala nga bwentuuka bwatyo adduka kusula wanazaala wange mu nyumba yemu. Aba yakkuse. Enyumba eryemu. Nazaala we asulawo? Asula wange, ali wange. Naye ennyumba eri business house emizigo ebiri eriko boys court emanju buwanvu bwe buti. Kati osobola okuyita mu maaso n'otuuka ne ku nazaala eri gyali ku lumu esembayo, emiryango nagenda nga ngitemamu. Omukyalo ono olw'omuwa obudde oba namuwanga budde buyitiridde Oba bungi, oyitawo. ng'ayitawo n'agenda asula ne nazaala, neyeebaka obudde ne bukya. Ekyo nakirabako olunaku lumu. Budde bwa Maama nga musanyasa. tamugobye kuddayo eno Nga gy'oli. tamugobye. Eh, N'agamba nti Ekyo bwe Nze kibeera, oba ngakwatira siri n'ekibooko. kukyokya. Si mulundi gumu, si ebiri. Siri kukyokya. Omulundi ogwokubiri basula bweru na nazaala wange, ne basula ebweru ng'abafiiriddwa, abafiirwa bwe baba Nga kiki? bayala bweru. Nga ki? Olwo nenyeza omuwala, ŋŋamba, maama nakugamba onjogerereko nenani ne muwalawo. Ajje ku Aleme kitanda. kusula eno. Ekyokubiri n'ekyomwenge ekyo kyo nkigaanidde ddala kuba kinnemeseza ebintu bingi. Maama wange yeeyambula gomasi kulwana nange. Olimba. Byembagamba biriko obujulizi, biriko Nazaala. abantu Nazaala. abasukka abataano. Nazaalawo. Mukakasa. Gurawundi gyeri. Nazaalawo eri. Tekisoboka. Nazaala wange azaala ono. Nakunamira. Yeeyambula. Era yakola. Yayambula gomasi. Anti abakunamira. Nakulaga ebbeere. Yalinamu katishaati munda. Era yali mulaga. Ye manyi olukulaza ebbeere. Yalinamu katishaati munda aka Museveni, aka pulezidenti waffe, nga katadde munda. Yayambula bwati okulwana. Awo kati aba abamukwata yeyambudde. bwe bali. Alwane naawe. Bwe kiri. Kati gwe nodduka duka. Tinako, kati wadduka. Essaawa eyo engeri gye nafuna abaaliwo ne bamukwata, nze sadduka, nasigalawo kubanga olwedde bamukutte. Ne bamwambaza. Kati lwaki wateeta nazaalawo ewakaawo? Lwaki Nazaala waleeta omukazi wange awo? Teyakyala bukyazi, Eh, yali mbeera ya bulwadde. Bw'alwala mukyala wange agenda okumujjanjaba mu ddwaliro. Kati baganda be akazito ne bakalekera nnyo ono. Bw'atyo bwe baali bavaayo nga maama tali bubi nnyo, kwe kumuleeta tumujjanjabireko wano akole ki. Naye nga ewaka ewaffe n'ono wenjogerako, ebyalo bineibalinga. Ekyalo kuli amaka ga nazaala wange, amaka weegali, omwami waali, sezaala waali. Bbaawo waali. Waali, tuli baneiba ekyalo kino. Lwaki Nakino taddayo? Amma ne we yali akukuba yali mutuufu, akubanga mwana we. Lwaki taddayo? Kati Omuwagidde. tugende Akati wakyalo. okuwona yawonye omukazi. Okuwona yawona, kuba nnaku zino akola mirimu gye, asala gyeyo biki, bw'ati akola emirimu gye. Lwaki taddayo? N'amaana asigala atwala. Waali. Ah, kati awo ajja Anyumirwa kuvaawo. kulaba. Kyensuubira, Okulaba mwana we. kyensuubira nti abantu bano bwe bajja abazaala omukyalo ono, bwe baawulira ensonga zaffe omulundi ogwasooka nga nze tutewakiya ez'omwami yennyini oyo mulindwa, nazaala yali tanategeera nsonga ntuufu. Kirabika yasituka kudduka misinde genda mubazeeyi kubabuulira bwendi eno bwenzitaani muwala waabwe mutta. Omuta mu ngeri ki? Muli bubi, mumalako emirembe, mukuba, mukola ntya. Omanyi ekigambo kinene. Mutta. Kitegeeza Ekigambo ebintu bingi. kyeyakozesa. N'ekiro omutu Bwagenda eri n'akyogerayo. Ng'ekiro omutu. Sezaala wange najja n'ambuuza ku bintu ebyo. Bwe mbimunyonyola, yampa olunaku bajje tubatutuuze. Zaali nga 23 ogwokutaano, ne tukkaanya bulungi nga 23 ogwokutaano. Tusembera 22, nkubira omukyala essimu okumubuuza ku bwe tugenda okukola abagenyi, nti obudde butuuse. Omukyala yandaga nti tebiriiwo, era bi tebiriiwo, era ebyo ebintu byammwe ekituufu tebyabeerawo n'abagenyi tebakola ki. Akatono ke nalina ekituufu kayononeka bwe kati n'endala n'akasente akalala omukimpyaji yakasigaza, kubanga nali mmaze okusasulako ku bintu ebimu, nakati ebimu obuntu nkyabubanja bubanja. Abantu abo tebajja. Ekitegeeza omukazi omwagala okufa. Ate ebyo byonna nalibadde mbikola mukama wange, nkoze ebitali bitono. Omukyala mu sitole y'emu ey'omwami oyo mukutte emirundi nga 7 nga musonyiwa byange, naye abantu aba ogulinga ogw'omunaana oba ogw'omwenda naddukira wa mukadde. Mukadde naye n'agezaako okumukansolinga, yalema. Omusiguze wamukwata emirundi emeka? Si kukwata musiguze nti bali naye, Eh, naye nga obasanga olwa bizinesi eriwo ng'obulwa bw'okwata omuntu. Oteebereza eh, buteebereza. Oteebereza buteebereza. Kati ng'eno essimu gye nakwata ate yeekakasa nti yii omuntu ddala ddala olunaku lumu sipiiki ya kolozi 20 muba mugula bbiya Bali ku kwenkana wa. bizinesi nanti mulimu ebitooke, Bizinesi mulimu ki. oba mukwano gwe nga Ndabira mukwano amatooke, ndabira ki. Eh? Ebyo sigaana. Gwe obudde bwonna obumalira ku mukazi oyo. Ebyo sibigaana, si budde bwonna. Ate ekimuddusa nga nzize kiba ki, kuba budde bwe. Anti kakati omukazi omukazi ono ye mukazi mukulu. Ono ye mukulu. Ate akali mukazi mukulu alina okufuna obudde obumala. Bino ebyokujja mbuno yagwako bantwala mangu, bantwala mangu. Omukazi oyo ateekeddwa okufuna obudde obukola ki? Obumala. Mala. Era Obumala. alina. Awo nawo tulinawo kaseeti baaka nga ffe. Lwaki singa tewalina mukazi mulala oli ng'olina oyo yekka, twandibadde tutunuulira ensonga ezo. Naye kati gwe omuleseewo omuliro gwa kaseerezi, togujja tojja kigere ku bureeki na ku muliro. Mukama wange, nedda, si bwe kiri. Okategedde? Nkyogerera bwe nti, taata wange. Mbadde katunuuliddemu kubanga awo Si bwe kali, taata wange. kabaddemu. Tekali. Weekali, nze katunuulidde. Ah, obudde obwo, mukama wange, lwaki bufaanana obutonomu? Kubanga oli takomplaininga owokubiri. Kitegeeza bumala nnyo. Sinamukwata mu mbeera bwe zito, era naye ali Naye complaining. kati wonoomukwata ku lwomukaaga. Eh, naye ali complaining akadde. Naye ali complaininga bwe ndiba mukutte. Mukama Akati wange, akati omaliriza ogamba otya? Kikyogamba? Maliriza ŋŋamba, maliriza ŋŋamba nti omukyalo ono Omuvunaana okuleeta omusajja mu nyumba yo. Omukyalo ono muvunaana ebintu bino wammanga. Ekisooka, obudde obwange obw'amaka gange yabutta ng'ayita mu maama we okubeera ekyokulwanyisa gye. Nazaala. Kitegeeza nazaala atabudde amaka. Kimu. Ekyokubiri, omukyalo ono teyaliimu bino wammanga, okugeza waayiriza kino, muteekeko kiri, emyaka gyonna gye mmaze naye n'abaana abo betulina. Naye essaawa ya leero omukyalo ono Bwewafuna omukazi omulala nebitandika. Ebintu bino tebyatandika nga omukyala mulina. Omukyala namufuna luvannyuma, era okumanya namufuna luvannyuma, namufuna n'omwana gwe tulina omuto, alinga omuto gwe twogerako, nga namwana mukulu. Olwemyaka 8. Eh, nga mwana akuze. Etegeeza alinayo bameka? Oli alina abaana, kati agenda kuweza basatu, alina abaana babiri, ndowooza n'olubuto. Kakati ono wamuwasa ddi? Wamuwasa? Aliwa? Wamuwasa obufumbo bwenyini obwo? Aliwa ono? Bingi bikya tebinatuukirira okuwasa bwe kuba, naye Kitegeeza namuwasa nemuteeka ewaka. obuso wamutwala ejjambiya ne Byebyo ebintu ebitanatuukirira bulungi, nezo naye esefuriya ate byanguwa zidongo. nnyo singa Obutongole singa tekinnaba. tubeera mu mukwano gwaffe, era naaba nga abadde yagukuumye. N'amafumu ana. Yes, sir. Wabitwala? Ebyo byenjogerako ebitanaba kutuuka Eh, kati kutuukirira. tubimalayo ddi? Kubanga tuli awo ku kyalo. Ekikola ebintu ebyo mu bwangu gwali badde mukwano n'okwesigangana wakati wange n'omukyala, naye ate byasooka okumenyawo ng'akola ebintu Kati bye wammanga. mumaze emyaka emeka? Tuli mu myaka oba 18. 21. 20. Nga ddene. Kiraba. Eh, mukazi wo omulungi omu akugize. Emyaka gyegyo. Then obufumbo obufumbo bukyaliko akabuuza. Sinabitereeza bulungi ebyenfuna. Wamutwalira ku looni? Teyali Watugamba. Looni eyo teyali yakukanyako, wabula ate n'omukwano ogubaddewo wakati wange Ate kakati ffe tugibala nga looni, looni. Tewali tabu. Bamumuwola. Kati tuba nga tukkaanya nabali abantu be, era tubadde nga tukkaanya, Kati era nga tebamanjiza ku pressure. Byagaana, bagamba Bibadde nti bikyagaanya okufunika, otwale naye bwe tuba nga olire. tuli balamu nga tukola, ebyo biba bitono. Wakati singa nze mpita eri nengenda nensasula ebintu ebyo, Mukama wange, oba onsoose. nensasula obuso, Oba onsoose. dongolo nakinaki, Oba onsoose. ki ekiddako? Mulindwa ajja Sirina kukikola. kye ŋŋamba. Baba Oba onsoose, sirina kye ŋŋamba, mukama Mulindwa wange. gyali. Amateeka ga Uganda, oba onsoose. Gwosigala okabukabi ng'osita bigere nga nkututteko. Tewali tabu, tewali tabu. Ekyana. Ekyana ekirungi. Nze mba nkaabira nfuna yange. Sikikaabira, Era nfuna yange. era okaaba. Olw'ensonga, bakama bange, mutubanja okuwa abantu bano obudde obumala, naye waliwo obudde obwokukola ngaenkya mugenda tubanja school fees w'abaana n'obujjanjabi. Ate kati school fees era nazo zirina okubeerawo, naye kati tubuuza buno obudde, buno obudde bwowa omukazi ono nannyini musajja, budde ki? Kati obudde bwe Ebyo ebimu abasajja tebabyogerako. Mukama wange, Naye kati wano tetuzze kusalira musango nti nno tulina omusango tukola ki gwetusala, naye waliwo n'ebintu ebimu mukazi batajja kwogera, naye nga ffe tulina okubimwogerako. Ti ekitanda kino wadde omuwadde engoye n'omwambaza n'omuliisa, omuleetedde ebyenda, nyama, ekitanda kino Mukama wange, naye kirimuko ebituli, kirimu agatuli agetaaga okukola ki? Okuziba. Kubanga ekitanda ekyo kyolina okuteesezaako n'omukazi wo, naye ate omukazi talina byakunyonyola. Ebimu abakazi tebabyogera, asirika buki busiisi. Naye kati ffe tulina okitunuulira ekyo, kibanga twali tulina gender based violence. Maama ajja banyumiza, naye ati bayongeddeko Tell them S kati vibration. sexual gender based violence, nti obutabanguko bwonna obuzze obusinga obungi luli bwali ku gender based violence, kati saa zino buli sexual gender based violence. Kati nga omuntu omu ayinza okulaba omuntu ng'akola ekintu aga that is non professional, naye nga ye talina magezi kutunuulira ekyo. Kati tulina okubaayo n'omwoyo atunuulira ebintu n'okubisimayo n'emirandira, okulaba nga family zino tuzitereeza, nti esaawa zino kati zitabanguse olwa sexual gender based violence. Kakati emotional omukazi tasobola kubeerawo ng'ali awo nakulinda, yangu mangu, nyangu mangu, ngenda ntwala mbaawo. Omukazi yangu mangu, nina obudde butono wano, obudde butono wano obw'omukazi wo. Eyo nayo point ejja kuleeta obuzibu mu maka, twesange mu bino ebya Pawulo Kafeero. Kategedde, Brad? Muzeeyi, ako So nkategeera. Mbadde njagadde ensonga eyo gimale. Kati ki kyogamba mukazi wo? Edakika zino mukazi wadde Byengamba mmangu. Byengamba mukazi wange Obudde biri bugenze. ebintu bisatu oba bina. Ekisooka, musaba olw'ensonga nti atuuse ekiseera n'abeera ng'avugibwa obwongo nga bumuweebwa abantu bangi ab'enjawulo Maama obutali butuufu. Si maama yekka, si maama yekka. Ekisooka, side ey'abaganzi be, amagezi gateekwa okujja. Bamazeeko batya? Omusajja yabitegedde, kati ebintu abiwanvuyiza. Baganzi be bali Naye baganzi bo bamanyi? Mbamanyi, sobola obakuwaako, mukama wange. N'ekirala, Wayogeddeko nabo? Nsobola okubakuwaako. Balinga bameka? Nowulirako sipiiki yaabwe. Balinga Nowulirako nga basatu. Bonna basatu. Ninga bonna bajja ku kintu kimu Kati kya kitanda. Azuukusa bano bonna ababiri y'onoomu. Mulindwa. Yalaga ate oluvannyuma lw'okufuna simu okunyaga okumusinza nemugjako simu ye eno enene yendaga bano abasatu. Kati Mulindwa wayogeddeko naye? Mulindwa nayogerako naye. Nga ye agamba ki? Yaŋŋamba, nze mbadde nzijaawo, naye nze mukazi wo mugambe yeetereeze, ye amanye nti mufumbo, naye nze kakati okwesambasamba mu mbeera bwetu. Mulese, mbadde muyamba nkuyambako. Koga mukyala wa muveeko abe Mulindwa. Ekitegeeza gwe obadde omuya, abadde Mulindwa akuyamba Ate kirabika ku byekiro, tikiina tabu. ku Tikiina byekitanda. tabu, tikiina Kirina tabu. etabbu, kuba kye Wekibeera Tabu weeri. Mweri. Bakama Kati bange, gweyagala lwaki Mulindwa njogera bwentyo? akuyambe ku byekiro, Waliwo ebintu bino wammanga. ku byekitanda. Waliwo ebintu ebiteebereka nti omuntu bwaweza emyaka 18 yeesalirawo. Ekyo bwe kibeera bwe kityo, waliwo ekikolwa nga tekikosa mulala, nti osobola okwagala Mulindwa oba n'abalala n'abalala, naye nga tonyigiriza nnyo. Okugeza omukyalo ono anyigiriza mu mbeera eno. Kati obudde butabukuwa bwobanga ozze Obudde mu nga nzize kitanda, ewaka nga mu semaka kitanda. tabumpa, bufiira wa maama nazaala. Akunyigiriza atya? Ekyo nakivuddeko. Akunyigiriza atya? Okwo kuba kunyigiriza. Eh, Nti nzize nga taata w'abaana mu nanyini maka, kitanda, eh. ate gwodduse. Kati ekirala? Ekyokubiri, omukyalo ono yakwata engoye zange, ebiveera ennaku zino sibiraba bulungi, byabeeranga bya green nga binene bwe biti ebinene, n'abipakingamu engoye zange. Mu kifo ky'okuziwa wa booda ndeetere afaanane okungoba indirectly bw'atyo, yapakinga engoye n'azikwasa muwala waffe omukulu azinkwase. Owa boda nanti owa boda ayinza ozikuza. Tewali tabu, tekyandinumye nnyo okusinga okukwata engoye zange n'ozipakinga mu guveera ogunene bwe guti n'ozikwasa muwala wange, muwala waffe omukulu. Ogenda omulaba nga yeetisse Azireete. omuntu. Nze ntuuka ewaka, omuwala afulumya guntu, ngenda okugutunulamu, mulimu ngoye zange. Kiki? Aba Maama agambye akukobye. nzikuwe. Aliwa? Maama agambye nzikuwe. Anti kati ye omukazi omulesaawo. Ate mulesewo ye gwe saasangawo, omukyala ye gwe saasangawo waka. Nanti ŋŋamba omukazi omulesaawo. Tomuwa budde. Tomuwa budde Bakama bange, bumala. Mbadde nsaba kino ekintu. Kati ng'agamba Kati kankimubuuze ng'ekibuuzo. Mubuuze. Bwe mba simuwa budde. Oyo mubuuze. Ekimuddusa agende Oyo ewa mubuuze. nazaala. Oyo Nga mubuuze. bwe ndi nzize budde bwakwebaka bwaffe bwamaka. Oyo mubuuze. Kiba kiki? Mubuuze naati wuuyo mugambe nni Kubanga bwe mba muwa obudde kitegeeza si. Omuyita otya? Omuyita linnya ki? Oyo mukyala wange. Sweetheart ate oba? Kati muyise bingi emyaka mingi Naati kati kati muyite byonna ekyo. bituufu. Muyite kimu omugambe. Mukwano nkusaba onyonnyoleko bakama baffe ku nsonga eyo. Etya? Naati mugambe. Ey'okubeera nga mu budde obwange Bwe nzija. wajjukira ewaka olina kuddukira wa maama era wakiri musula ebweru kubanga mundabanga atabukira mu Kati nnyumba, ndowooza madam musula adde. ebweru. Madam. Madam, ensonga z'omusajja ndowooza si nnyingi. Ozirina ozirina. Ate naawe nkuwolerezzaako nti naawe okufuna bano bawubawuba. Kubanga naawe Omuwolerezza. tonnaweza nakinaana kiva ku byabufuzi. Kituufu. Obudde bwakuwa butono. Madam, oyo akuwa obudde obumala. Tampa budde. Tampa budde. Takuwa budde. Ye point eriwo. Atya? Kati naawe tandika ebintu. Kakasa ekyo Naye kiki? azze okumpa omukisa kwogera. Omwami ono maze naye emyaka 21. Yanzija mu ssomero n'anteeka mu bazadde be neemala emyaka 3 nga ndi ne bazadde be. Namusanga mu nnyumba ey'essubi. Kati bwe yanteeka mu bazadde be ye ne basigala nga bamuteeka ku ssomero ku byaki ebya tekiniko. Ne ngumiikiriza ne mbeera n'abazadde be emyaka emeka? 3. Kati ekiseera bwe kyatuuka ne batwawula ne tutandika okukola ffekka. Ng'olwo tuvudde mu mikono gy'abazadde be, twetongodde. Kati bwe twakola, bwe twatandika okukola, ekintu kye twasookera ddala okugula yali ggaali. Era eggaali eyo yaginzijjako yagiwa mukyala we. Kati nze nkola omulimu ogw'okulima, ye agenda wa akola eyo kitimbwa. Akasente ke twasooka okufuna akalala, twagula poloti eyo gye tulimu. Bwe twagula poloti eyo, n'ajja n'agamba nti essente ezigotanyemu tusaleko oludda asobole okukola ki okuzimba n'enzikiriza. N'asalako oludda ne tuzimba we tuli. Ne tujja ne tufuna akasente akalala. Ne tugula poloti endala nga poloti eyo y'abaana kusoma, abapangisa banaabeeramu ssente ezinaavaamu baana kukola ki kusoma. Kati poloti endala we yagulibwa ne tuzimba ennyumba. Amabaati agaasookerwako ku nnyumba eri ey'abaana kusoma, amabaati 18 nze yagagula. Kati olwamala ne tufuna ssente endala, n'ajja n'akola ki n'agula amapoloti amalala. Kati nange bwe nafunako akasente akange akatono ne muwa. Yagula poloti ndoza zaalinga oba 8, nange Ssente ne ngulako ng'ozijjawa. emu. Nze nali nnima nga ye abajja. Nga we nnima akasente kaafunye naye kaafunye tugatta wamu ne tukola ki ekintu. Kati nze nange nagulako ekisolo kyange ne kizaala ebyana, essente zaali nazikuŋŋaanya 70,000 ne muwa, ne mugamba tufuneyo poloti ki endala. N'anyongerezako 30,000. N'akola ki? N'agula ne tugula poloti. Nze nagula nga nze ku ssente zange poloti mmeka? 2. Ye ebisigadde n'akola ki? Naye n'agula. Kati kaseera katuuka nkolera bizinesi y'edduuka. Ntandika okukola ki? Ntandika okutunda edduuka. Nga bye nnima mu nnimiro oba muwogo oyo musala ne tuseesa obuwunga bwa muwogo oba kasooli tuseesa obuwunga, nakyo nayongerezako ssente endala ne tukola bizinesi eyaki ey'edduuka nga era waliwo n'ebbaala tutunda neki n'omwenge. Ne mugamba, essente okozesa otya ssente? Ne wajja ne wabeerawo ekibiina ekyali kya kuziika. Ne bamukwasa obwaki obw'obuwanika. Nga ssente ze wazimpa, aŋŋamba nziteeke ku ssimu eya mobile money, essente z'abendi zireme kukola ki okwonooneka. Naye sipiidi ye eya ssente yatandika okwonooneka nnyo. We nagezaako mmunenya nga mpisa bubi nnyo. What do you mean speed eya ssente? Expenditure? Ayinza okuzijjako, ayinza okujja n'azijjako 40,000 nti agenda kugula embaawo abajje. Ate wamala okubajja eri tasobola, tazinziriza. Kati ate awo n'agamba nti nze mubba ki ssente. Ate nga mwennyini yakola ki yazisaasaanya. Kati ekiseera kyatuuka n'ajja n'afuna mukazi we oyo. Bwe yafuna mukazi we, ku olwo namuwa kakadde 1.5. Ne mugamba, genda onsuubulire ebintu. Then waliwo abawala abaali baagala okukuba ssenga waabwe, omuwala n'abalenzi babiri. Bakomyawo leero bwe baasanga. Kyokka mwesaana. Ate bambi Nammwe mwesonyiwe. Taata waabwe y'onyango. Nkozi. Balekera ddala basikozi. Onyango bakomawo leero mbu beetonze. Nedda kati bamale okumpa ebintu bino ndowooza tutandike kkooti. Oyo ayangwe mangu. Eh, Bagambe nti bali balina kuba bakukyalo. Bawa bagambe. Osoma bwe bali watuddewa. Eh, we bali around. Eh, bwe baba nga basobola okumbulira amanya g'ebyana biri. Eh, kugambe. Anti Kagamba omwajje. Eh, Alice abadde awo. Kaakati madam. Kati Kati mukoze. ensasanya ya sente eyo naye bamba si nnungi. Eh, tugenda kulindamu. Beera awo. Najja n'afuna ki omukazi namuwa kakadde kamu n'ekitundu ansuubulira ebintu. Esente ezo yansuubulirako ebintu bya 30,000. We namunenyaako n'ankambuwalira nnyo. Era ne ŋŋamba nti baŋŋamba nti okola ki wafuna omukazi opangisa ennyumba ne mugula ebintu ebipya ne mukola amaka. Naye nze njagala nkukwate bulungi nnyo bw'oti. Bwe nja okakasiza sente zange gye ziba tizikola ki zigenda. Era tewaayita nnaku bbiri. Sente zammwe mwembi oba zo nga gwe? Zaffe naye. Era olunaku olwo namukwata n'omukyala. We namukwata n'aŋŋamba nti abo abadde ki kasitoma wange. Ne mugamba kasitoma wo ki awo olundabyeko n'adduka. Obasangawo. Ekitegeeza buli omu Olwo nga bagenda mu tawuni. Naawe byabadde akuwayiriza bye bimu naye byamutukamu. Obasangawo? Basanga bagenda atwala omukyala olwo kulya ssente mu tawuni. Kati ne mugamba bw'aba kasitoma lwaki anziruse yali badde ayimirira n'anyinyonnyola nti nno abadde azeggula kino. Naye ate lwaki adduse? Omumanyi erinnya? Ye. Yani erinnya? Manyiko ye Harriet. Harriet. Kati awo omwami bwe twatandikira ddala okutabuka. N'amuleeta ku buliri bwange kwennyini kwensula. Era awo we baatandika obufumbo bwabwe. Wali ogenzeewa? Wali Aleka ogenzeewa? agenze wa maama. Nedda. Wali tosuze wa maama? Anti ŋŋambye bwe nabakwata omusajja ne yeegaana nti oyo gundi kasitoma we. Ne nvaawo okwo. Ne mbalimirira paka. N'ogende wa nnyoko? Ah, nagenda nagendako awo mu katawuni waliwo akalala akali awo. Wamalayo ddakiika mmeka? Oba wamulinda. Lwali lunaku lumu, nasulayo lunaku lumu. Wasulayo? Wasula wani? Nasula ewaka ewaffe kuba kumpi. Ate ogaye mu kasenta. Anti wasula njagala oŋŋambe nasula wa maama. Nasula waka ewaffe. Nenzija ne mbakwata ng'alina omukyala ku buliri bwange era obufumbo bwabwe bwe baatandika. Kati bwe bwatandika najja n'anzijjako buli kimu kye yali yagula, TV, radio, obuliri obwo, amasuka ge yagula ne batandika obulamu obuki obupya. N'embibawo ne bakola ki? Ne batwala. Kati awo ne tandika okukola ki? Okukola. Kati ndowooza kati giringa myaka ng'ena etaano. Omusajja wamugabayo bbanga. Myaka ng'eta. Kati awo nengumiikiriza. Kati muno ne ngenda ewa Chairman. Ne ngamba Chair, omusajja ebintu byange eby'omu nnyumba byakola ki? Byatwala. Lwaki tebatandise ebyabwe? Chair we yajja n'amutuuzako n'agamba ebintu si byange oba si bya mama wange, ebintu bibye. Ekitegeeza gwe wali omukolera bulungi. Nali mukolera bulungi. Nali mukolera bulungi. Ye. Kati olwamala era n'amapoloti ago ennyumba gye twali twategeka ey'abaana ey'okusoma n'agitunda. Ne poloti ezisigadde n'azitunda. N'ekibanja kyalimu emmwanyi ng'era ky'abaana nakyo n'akola ki? N'akitunda. Ne bino ebyange bye nagulanga ebyange nabyo n'akola ki? N'abitunda. Saawa zino nze sirina kye nnina kuba n'endagaano wali wendi byonna yabirina byonna yabinzijjako. N'ennimiro gye nali nnimirako zonna yazinzijjako n'aziwa mukyala we. Kati naawe okusalawo olw'obusungu buli oba akandeete Mulindwa. Ofuna otya Mulindwa? Mulindwa ajja atya? Birowoozo. Nkyabagira. Omwami ono yagaana okumpa obuyambi bw'ewaka. Waliwo bwe yatunda n'abaako ne bw'agula bwe namusaba nti mmewoko lumonde yateekawo abaana ne bamulimawo. Kati ne mugamba tampa mmere, tampa buyambi, ayagala nkole ntya? Era nze yaŋŋamba kimu kasita abaana mbasomesa ne mbajjanjabisa. Ne mugamba nedda ssebo, obwo si bwe buvunaanyizibwa bw'omusajja mu maka, olina otulabirira mu buli kimu. Nedda kati madam, omusajja yagaana okuwa obuyambi bw'awaka. Ye. Kati ng'olina okwesalira amagezi. Kubanga n'ennimiro zonna ze nali nnimiramu. Mulindwa gyali. Osobole okubeezaawo family. Kubanga kino kintu kikulu ekyokutalabirira ki? Amaka go ebintu byonna byonna abitunze. Abiwadde buuka maziba. N'ennimiro zonna. Bali kulya masavu. Gweno osula ku kati obudde obw'ekiro abadde abukuwa oba akuwa tampa budde tampa budde oba wafuna nawe obusungu wamugoba saafuna obutakuwa bwetaaga ekyo kintu kya gavumenti. Ensonga eyokubiri yeya obudde obwa mukazi musajja conjugal rights. Obudde obwo abadde abukuwa tampa obudde okuva we yafuna mukazi we nga talinyawo waka. Kati point n'otuuka n'owulira ennyiike era ennyiike bagiyita depression n'erinnya takuwadde budde akuteeka ebintu byonna alabirira n'ebyekitanda we yandibadde kale akuweera oba ebintu byonna bigaanye byonna bigaanye kyokka tunaweza myaka 8 kiva ku byabufuzi kati n'okugaa kafuneyo awujja mujjaga wamulinda nga kimulindwa kyo kiri awo kati ate naye ali awo kati ate kimuluma si ye point eriwo era yeeriwo naye kati omugamba ki atereere then omujjulire yamuleeta mu maka muli muzaana kyagala yamuleeta mu maka muli ag'omwami nedda ssebo ekitegeeza ebyamulindwa byo bituufu bagenda bugenzi kati ebyamulindwa bijja. Kati omusajja ono yanteekako nnyo amaanyi n'ajjawo edduuka lye n'anzijjako buli kimu n'emmere yonna nasanga waliwo muzeeyi we yamenyeka nengenda nenzijjanjabisa muzeeyi namalayo emyezi 3 bwe nadda nasanga edduuka lyonna alikoze eki alimazeewo nensanga we nali nnimira agabiddewo mukyala we n'emmere gye yali asigaza mu nnyumba we yategeera nti ndi kudda n'abisitula byonna n'abitwala Kitimbwa n'abaana bange n'abanzijjako n'abatwala w'omukyala oli nenkomawo nembeera ewaka bwomu nga sirina na kyakulya. Kati nembeera awo ndowooza emyaka obanga omwana okuba wenajjira omwana yali ali mu P7 we yamala P7 ne bakomawo ewaka tebaasiibula n'ono baatoloka butolosi ne bakomawo ewaka. Tambuzemu katono myezi 3 gye wamala ng'olabirira omulwadde mwali mukwatagana bulungi mubeera eyo nkola era embeera y'omukyala nga ng'omukyala yamufuna nga teri nkwatagana teri okyeza nawe wagenda teyategeera nti ogenza okujjanjaba teyategeera. Abali madam mu bufunze kikyo yagala oyo atereeze nze kyenjagala si malayika naatuli malayika ebintu byonna byonna bisobola okubula awaka omunyu ne gubula ne sabbuuni naye ng'ekitanda kitambula buki kati mwena ekitanda kyabatabula kubanga ono singa abaddewo yekka nga talinaawo mukazi twaliba tugitunulira nga ekola ki ng'eyimidde kati ono ye ali mu kwesanyusa eri gwe ne bakuleka wano nga kukola ki oyagga ekiro n'otandika okulya obudde ekiro kati madam ki ky'ogamba ono nze omwami ono taata w'abaana ono tata Jobe nagezaako nnyo okumwegaana nenkwata n'obusente muwe asobole okudda tubeere bumu yagaana namugula nga mwemugula kati kuba yajja n'ankabirira nga bayagala mugoba wakolera nenkwata sente nemuwa nemugamba nedda ebintu ebyo byoffe biyamba abaana naye okola ki kola ng'otuweerezako ku buyambi yagaana. Omusajja omwagala omusajja wo omwagala anti omusajja omwagala kikyomugamba kyemugamba akyuse mu mbeera abakazi ababiri tebabakwata we batyo tebeekubira ludda oli naye muntu nange ndi muntu oba oli omugulira kwota ya sukaali nange ngulira newe mba nga nina akatono ke neekozesa mba nyamba baana kubanga oli ye yajja n'abaana be naye nze nina abaana bono lwaki tampa yajja n'abaana bali 3 kati abono bali 2 kati nze nina ababe bokka lwaki anyigiriza ate n'anzijjako ebyange n'agaana okumpa. Mukulu waga tuli muno oyo kitange tuddaawo oli maama chairperson waffe w'ekitundu ne bano abantu abakola ki abantu batugamba nti abakazi beekubira ne waliwo ebintu ebimu bye tulina okusimayo emirandira ne tutunuulira Mu tteeka lya gavumenti, ebintu byonna byokoze ne mukazi wo, tugeze ono, biba byoyo omukazi. Gavumenti tekugaana kuwasa bakazi lunaana bw'oyagala, wabula buli mukazi gwofunye tandikirawo okumuwa ebirye, naye nota omukazi ku kitanda kya munne, aye n'obitika n'ogenda nabyo, n'otamuwa budde. Ebintu ebyo bwe bityo njagadde obiwulire nti mu tteeka lya gavumenti tebyetaaga kubiwulira. Essaawa zino tuli mu sexual gender based violence, nga kitegeeza nti nange abakazi bajjawo naga nange nafunye ampuwa ampujjawujja, naye saaleese mu nyumba. Bw'okoma sigenda kukola ki kudda. Akati endwadde zetukombooza n'ebintu ebirala n'okubeera nga bwekubira bakazi bemulina bemuleese, esooka twetaaga tugikole ki? Twetaaga tugigire gwe mutwe gwa family. Kati kweyita mutwe gw'amaka nga you are not providing that family, tolina kyoleeta waka. Ntegeera waga? Kama wange, ssebo. Kugamba Mpulira. Njogera ebigambo bino nga gavumenti nti ebigambo bino kati etteeka ery'abaana kati lyafuka lyava ku 59 lyadda ku 62, nga kitegeeza buli item tugivunaana omuntu nga ye. Okategedde? Tegedde. Buli item tugivunaana omuntu nga ye. Katolaba bano abakwata ejjambiya baba tutte buzira, naye bano tebakimanyi. Okategedde geŋŋamba? Point eriwo, buli nsonga kati tugitwala nga musango. Obutaliisa baana bo musango, obutabasomesa musango, okuleka mukazi wo ku nsonga z'ekitanda nagwo muki? Kasita omukazi ayeta obujulizi, kati obujulizi bw'omukazi bumala. Kibula obadde onnyonnyola ebibyo, nonnyonnyola nnyonnyola, nenkubuuzaamu, nendaba nga omukazi wamuleka. Kati omukazi wamenza okwogera ebibye nga bitwakugundi, ate mwenna mwagalana.